ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خلاص هذا زين. أنا سرنيو إشام غانا في أدم مرانا يترد ماسو إشيرو إشاكيزز إبرو. أدم مرانا اسمعي بني نكوجيرا. Nyingi nakugia kuchesu wate kubebaza kubebaza ababadde mu mbeera abasobodde okwerekereza namusula mu mpewo eno ababaddewo obulungi bw'abadde ayitamu abamuyambye mu buli ngeri yonna bannabyabufuzi ne ba artisti mwenna twebaza abantu abamunja bano okolayo mpolampola naye nga munansonyiwa bisijja kukona Omami, mami ole pakalast. Weba inyekswe doo nyo. Weta mino. Ovaro. Mweske mweke mweke. Adam wana ajeza. Kojani misa chisema kula. Na weba nyo. Keti na usiwa weba nyo. Na buli atodde kyonna kyasobodde okubeera nga kigenda kuwerekerwa kigenda kutuyamba okuwerekera muganda waffe abakozi ttiimu gye nkoze nayo fetubaddewo nnyo ku Adamu wewaawo waliwo abatuwalampa nga tewani kyetuyitamu nze Adamu namulaba gwe tonnamulaba gweyagala omufuula mukwano gw'emmere nze Adamu namulaba akyatimba bipande nga nange nkyasitula mizindaalo Nituita mchitoki na nyambi wako anko wangemisa achisewakula. Inaita mtoka kwa balabala. Soka Adam abadde muganda wangi ya foka mkwano wangi. Ibadu. Sijabiga na kubira o. Na inga Adam abadde muganda wangi. Kwa foka waluganda. Nzabana bada mungaka bako wagambi. Katibana bange tichitaka kungamba nti bawerere era mukyala wani mukyala wa Adam omwana oyo banganze Adam business partner wani namuwanga sente nagenda nimugamba n'amagezi nga agenda okole kino era nga Adam abadde mwesigwa nga bukyakola sente ezo agugaba agamagoba agandeetera nemusembeza Samuvaako, samwejjaako, embeera y'obwavu, embeera ng'abayimbi bonna tebasobola kuyimirawo naye. Mu kuyimba ng'ayimbira oluyimba lwatuuka kwa balabala. Yaluliita najja n'aluyimbira ng'ewange. Nesijja komera, nesijja bantu kunkyawa. Kitegete. So kakati, maama w'abaana. Nze abaana ba mulwana kati bange. Ekifundo kyonna baleeti. Kanjolele kibiyo munda. Echani restaurant yangi. Ngo mtu. Na yoku manya Adam wetu wapa mu music yoli ya limu senti. Natuko muwa mushi yazi. Iraba dafu na nina haka antuke na muwa. Kaba daja mu senti kulichi. Kuli weekend. Nakati ajanja wa mruwa na ngoi huu sangawa. Mwenye kwa kilanga bintu wakubo ino mwumumu nini. Temutu chai sabantu kuyamba mkwantu. Temutu chai sabantu. Mwana muganda wangi. Sijia kwa kila kusinga kuwa nwanani. Pensoweza. Penjo kito yu mwusonyi weneshi. Kalite kansonyi wa. Yu mwusonyi wa. Kwa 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 Allah msasiri amuumu zemirembe amuteko jawa nimisa chisema kula jangwe kwa